Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 16 omwezi gwa 5 omwaka 2013 bwaliwe buti mu 1777 eyali muwala wa Emperor oba muyite Kabaka wa Roma Francis ow'olubereberye Maria Antoinette n'afumbirwa Louis eyali omuganzi ennyo mu ggwanga lya France. Roma awamu ne France bali baludde ebbanga ddene nga tebali makambugo, wabula eky'abaana bano okufumbiriganwa kyaleetawo essuubi nti obaolyawo bandiddamu okuteesaganya. Wabula kino tekiina ky'amaanyi nnyo kyekyakyusa era mu mwaka wa 1791 olutalo olw'amaanyi lwabalukawo wakati w'amawanga gano gombiriri ekyaleetera abaana bano okudduka mu ggwanga ne bagenda mu Australia.